Kitwalire munnange angolole kyagwa mu mikono gya mwabayiso ekkope gy'eri ne nzirira wano omu ku baana be ndowooza nti naye ayinza okwongera okufuna kyagololamu naye ne muyingizaako mu kkomera era ekitabo ne kigenda kakati yewammwe gyekiri sirina kweraliikirira naye bakadde bange nzijogera era mpandiika nga munnayuganda ayise mu nsi eno emyaka ndi mu 84 naye nsaba neegayirira buli omu yenna eyeeyita owa NRM dayeeka olowooze nga bannayuganda yansanyusiza mu kwogera kwayogedde era naye tuyige byetuyize byetumuyigirako nti oluyimba ekitontoma omukulu ono kye yayiiya kyamukuba nabako kyakola nsaba bongera okugula amatu n'ebirala bibakube engeri eddembe lyewatuyisa ey'okuyiiya ey'okukola ki eryeddawo lyonna lyonna abayiiya bangi abayiiya ennyimba zaabwe tubaleke baziyiye tugenda tusoma history embeera gye mutuusizzaamu eggwanga omanye egenda kubesasulira mwekka French Revolution tiyakeera nja kugamba nti tebe naye wemututadde baganda bange muli nga mumanyi tibigenda kumalako ennyimba ze bw'oziraba buli muntu yenna asobola okuziyimba nyangu teyagala kusobeza abo batamanyi kuyimba nga nze naye bonna basobole okutendereza ani omukama nziramu okusaasira ennyo famire y'omugenzi abasosodooti sabo bishopu abantu b'embirizi abantu b'ekayunga kitalo nnyo kitalo ddala twanjagira omukama omwoyo gw'omugenzi agumuza emirembe otusinzenyayo sabasajja